zize okutongoza oba kutuita okulunchinga katabo kayenka na akapya kinaka waandika Reason as the World Masterpiece mwina mukimanyi na waandika katabo akasoka Success and Failure Based on Reason and Reality kunyongereza kana akapya era abasinga manyi setting up integrated agro processing plant wali ku Entebbe Road nenga mukyokengeza kukola okulaba nti tuongera value kubirime byabanna Uganda okusolo bitu na tubijja mu sente zikola ki ezigasa mudde netuongeza ku income y'eggwanga lya Uganda atenga mudda Katonda yatua ng'eggwanga Uganda kuba tekyali kigenderwa kya Katonda ensi ya Uganda okubeera enjawu Katonda yatua good climate fertile soils and now with the young energetic population ebintu bino tubikwata bisatu ni tubikolesa bulungi tubi exploiting atukulembeza okufumitiriza tusobola okwavinga watu call a robust agriculture industry atisawe nitugenda abantu miliyoni na mukaga ne wotuna direct taxpayers baffe sawe enu abali registered omuntu ajagamba nti anafe tuwa indirect taxes ngamba direct taxpayers abali abantu miliyoni 2 ku bantu miliyoni na 2 kiba kitegeeza nti gwanga tulisobola kulakulana okujja ko ngaffe ba na Uganda tuli productive okulaba nga tutwala eggwanga ki maso tebahamu abamu abalundi from the private sector nga tuyambibwa ko government tuyina okuddayo ne tukola kye tuyita integrated agro processing plant ne tusobola okwongera value ku birime by'abantu ne tusobola okuba nga tufunira akatale ebweru ng'abantu bwe balima ebintu tusobola obikola ki obibajjako for instance I'm setting up 500,000 metric tons of silos ezakasooli ku express highway kitegeeza kasooli mulimu wabaire amaze omulima mba nsobola omumujjako ne muterekera naye mbeera simuwadde ssente ku ddakiika eyo naye ate mbamuggyeko kiri ekizibu kya kasooli omuvundirako mu ki mu lujja